Red Zone TV nga bulijjo sebambulidde Patrick Nzendiwo lwero tuzze n'omusajja waffe owa bulijjo gwe mumanyi obulungi ennyo atanaba kubanga osubscribe nga nja kusooka nkusabe kirira wansawo olaba ekigambo subscribe ogikwateko subscribing ku Red Zone TV okwate n'ekkade akaka notification abere nga tomisi nansonga yonna omusiraamu byangaona okuyita musiraamu. Anyway, ndamu mosa ba muda chike mubiri akweyanjulire nga bo subscribing atana subscribing nga bo teka ko comment yawo ko mubuza kibuzo ko kolocha tubirenga tweyongera yona le kusoko buze ku bantu muda chike mubiri tubirenga tweyongera yo muda chika zina ento nenyo se tulina wano anja soka no kula musa ku mulabi waffe we mikutu ja fejino erinya Abdusalam Bomboka nkula musiza ko nyo iyo najugujoli wosinzira kubira ngo laba tuguno erinya Abdusalam Bomboka munanupu ate munakasanda dakika entono zetu ina tugenda kutambulira tugenda kuduka mu koka speed mu tugenda kutambulira dakika ntono era njagala tugenderewo straight kona lebo weekend je tuli mukumala ko kubanga lero lunaku wa weekend weekend je tuli mukumala ko wabirabye byabadde mu parliament wotabadde kakasa jobadde yono baddo biraba ni njagala atulaba yandiyagadde okufuna ndowoza abaka ba parliament nadala ba NUP babaddenga babakuba temu inache mukola mu parliament temu inache mutugasate ne twabalabye ko weekend nga batadde wembera nga bakulembeddwa mu leader of opposition bayikanda zze bashoka kwekanda galuli tugenda kufuluma okujja ku bantu baffe mbatadde batadde wembera report bagisomye nabbanja onali bumata simpuga namulabinga alumiriza nabbanja ebyo byonna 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 akoze omulimu gwe nga leader of opposition atulaba yandiyagadde okumanya endowooza yo nsonga ezo zibadde mu parliament weekend muna Uganda ali eyo wandibadde tojja maaso ku parliament yeggwanga kuba parliament yeggwanga etuuse ekiseera nabagamba nti bw'onyigiriza nnyo ennyindo ekivaamu ogireeta omusaayi anuwankubadde babadde beewaana ebbanga lyonna nti beba majority mu palamenti yeggwanga naye olwaliro njagala okuwakuleeta ababaka baffe nga bakulembirwamu leader of opposition bagezizzaako kubanga okutandika wiiki ewedde kumpi palamenti tugifunye mu wiiki ewedde entula zonna ziyiise era omuwi w'omusolo yali mu kufiirizibwa naye wakati mu kufiirizibwa munnayuganda ali eyo njagala tukkirize tufiirwe kino ekitono mu kaseera akatono ate tufunemu era wentege palamenti yaffe etandise ofuna momentum nti ababaka baffe batandise okulaba eki okukiikirira ebirowoozo byabaugandabatekeddwaokukola era wavuddeyo amaloboozi agamu agavumirira ababaka nti kakatira ba palamenti mugifudde ekyesitaza bagala kwekubira mubikonde nebagaba palamenti yaffetenayiikamu musaayi eyesawu safirika bekubba neumi abaka nibafuluma nga emigamizo naye ngaekyo ki omubaka aba n'obulumi obw'abantu bwe era omubaka alina omwoyo gw'eggwanga tuyinza kulaba bintu bikolebwa mu palamenti yaggwanga n'otakubba muntu kikonde era esouth africa bavaayo nga batonya n'omusayi esouth africa vaayo ebungereza twabalabako 2017 ne 2018 nekiddamu nga baka bungereza bekubira ddala mu palamenti yetugamba nti yonsi yakulaakulana katulwate ffe wane wali dictator bwobanga olina ensonga abantu bange balina ensonga gyebantumye njula mukaaga oluddako omulebo tebajja kugenda we batyo omusendi omusolesi galekolaki tumalirizaho nalebo eddakiika zituweddeko zetwaweereddwa nga tumaliriza nfunye ku mawulire mbu FDC eyasigalawo ekulemberwa Dr. Kano Kizabesigye Elias Lukwago Ibrahim Ssemujunganda mbu bali mu nteeseganya oba bandyagadde okujja okwegatta ku NUP okkiriza beegatte ku NUP tebaleeta ebibadde mu FDC oba United Forces of Change tugyetaaga mu ddakiika ng'emubbiri ssatu tumale tusiibula abantu ogwo nagwo omukisa oguli awo kuba twagenda mu kintu ekyo ne bagamba nti United Forces of Change fena tubadde tulwanirira ki enkyukakyuka fena twagala nkyukakyuka buli yenna tewafaayo batugenda tula mu lyato kyenkana ki oba bagenda kuba bantu batya abuli akkiririza mu nkyukakyuka oba avuddeyo n'ensonga yonna ffe tumwaniriza era ababaka abo ne onalebo kiza besigye bonna bwe baba basazeewo okutwegattako bajje tutambulirewamu okusinga bwe banaabeera eri nga bali mu bbanga balina akakundi kaabwe kali awo mu bbanga katulaba akakundi aka DP block bwe bajja muguni katetutambuzawamu emirimu tegitambula mu palamenti leader of opposition omulaba agezaako okushepinga buti ensonga zaffe zinotambula bamuwanga kivumbi tobalaba babiirawo banambooze tobalaba babiirawo nga tutambuza emirimu so n'ababaka bwe baba basobodde okujja ne batwegattaku mu NUP bajje twegattewamu tumanye ntulina ekibiina kyaffe ekiyimiriddewo ku lw'enkyukakyuka kyekino then ebisigaddeo tunamala ofuna obuyinza
tuja biraba abana bangambiye baina amanya ge bamenye nze sija gogera mbugondi nno ye kale ba basinje nye sira district akuse mu jungando ye buli omwamu yayanira ajje mu NUP naye wali wabambe bagambye oya ajirali nakota ja tewe baba bazete tubawa bifo bya kumwanjo basoke baberenga ba member. Ah, anyway, mudachike mubiri kigaye gaye tubenga tu. Ah, olaba babaka kati ababaka era bajja balango olaba babaka tuina yo abedibwanika. Tuina yo abedibwanika abantu bamu complaining ako ni. Tujja bigenda. Tuina yo ona le bwesamba. Tuina yo ababaka balala bajja wakati yao. Bajja ne bundi babirewo nga ba member. Nabo. Nenga tabaina biku before. Tabaina biku basi ono beya kubuchiko bwenja u. Kati nenga tebamwadde abantu abo bo controlinga chetagane twaula administrative unit etuja tuja wale ku political unit kano baka baffe tugenda okukola ki bagenda okubaba ki ke denne tupira ne bali abaffe abira muki administration tupira nga tubalude so niba elders abalala obetuina yo abunga bagate baje subu control kitegeza mu bufunze nawo kiriziganya nabamu kubabadde wano ku Redison TV ne batugamba nti okujja baje nti soka bawa bifo binene nti ono was the spokesperson you know secretary general eh ai kyensubirira abutte bajja lwa bifo ebyo ebifo ebyo babasinga kati wola bagala kugatta maanyi kati wola ba simujunganda abade spokesperson subira kujanga era akyakyalwa abade chief whip sisubira kujanga acha yaya ni rongo mifu ichimuleta chiva chimuntu tuwa zetu gataa maanyi kusokolo kula chi kufune nchuka chuka jiruko jetu kula jetu wakana ndi government jetu gendo ata chigena nakula gavana Uganda ndi kusokola kufuno wakwato kuyenza kwachi dugu wangu tuwa ngasolo majinga na aba opposition abu kuna bula babaso kwa waso kwa kuma umbe debezi inti ba lead of opposition ni onali mumpuga medadi segona bani entia tubasa kumajinga na nupu ne bakola ki ne tutambula bulungi kati ne bali abalala kuba abantu aba bakulembeze banga tubazimbide tubetaga tusa kumalaga bafirwa mukasira kana akache akuba tubetagire nyo bwetu tuba tulabise dachi kazi badde entono naye kirungi tuzikozese za message ya honale bobomboka nkakasa etuse bulungi nyo Redison TV nga bulijjo nyongera okusaba atanaba kubanga subscribing ku channel yaffe kila wansawo olabye kigambo subscribe subscribing okwatene kade ka notification obelengo otambula naffe gwa tulabira ku Facebook mukusaba ogende ku YouTube yote ka Redison TV o subscribing ku channel yaffe yo otambule naffe ku TikTok jetuli ku Twitter jetuli nga Redison TV ne ku Instagram twajirumbye datuina ya account bwetu tutambula mwebale nyo mwebale dalo kubanga mutambula na fe kusawa ezabuli jo tukomaone program za fe ezabuli jo mwebale kubanga mutu goberera ensonga zonanga bwe zija kastazi banga zikwata kunchuka chuka ngazikwata obanga zigatta kunchuka chuka no mukulembeze kubanga Robert Chagulanyi Center mu nechibine cha National Unity Platform ge maulide ge tutambulira mwana ku Redison TV soka tugwa tugoberera tugoberere ngo chimanyi Redison TV fe bana maulira abasalawo kubera partisan amaulire go naga kwata ku chibine cha National Unity Platform amaulire go naga gatta kunchuka chuka agagatta kumanyi Robert Chagulanyi Center mugaina gema uli getutambula nago Redison TV kuwebera wano wetutambula wetucho wetu wetulabisolu nako uruwalero mwe wale kutambula na fe.